Idi Aduha y'omwaka guno etuukidde mu kiseera ng'amasinzizo mu ggwanga gakyali mu muggalo gwa COVID-19 era ng'Abayisiraamu bagikwatidde mu maka gaabwe ng'emizikiti gibadde miggale nga bwe gwali ku Idi Alfitiri naye yatuuka ng'ekirwadde ki COVID-19 kikyasimbye amakanda okwetoola ensi yonna. Ku kasozi Kibuli abantu batono nnyo abalondeddwamu okwetaba mu kusaala Idi Aduha nga bano bakulembeddwamu jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Kassim Nakibinge Kakungulu, Supreme Mufti Sheikh Sirimani Kasule Ndirangwa, bamasheki ne bannabyafuzi ku mitendera egy'enjawulo abakulembeddwamu omuludi wa Kampala Ssaalongo Erias Lukwago. Jjajja w'Obuyisiraamu Omulangira Kassim Nakibinge Kakungulu mu bubaka bwe eri Abayisiraamu abayozawozezza okutuuka ku Idi Aduha n'abasaba okugijaguza mu ngeri etavvoola Buyisiraamu. Omulangira Kassim Nakibinge asinzidde wano n'asaba gavumenti okufuna ekyokuyiga mu kirwadde ki COVID-19 ekyazingako eggwanga eyongere kusimbiza etteeka mu byobulamu kiyambeko mu kutaasa Bannayuganda ebirwadde eby'enjawulo. Naye buli lwe mbabuuza baga nti omanyi ssente ntono. Naye bwe ziba nga ntono naye ate zino ze mwongedde wano mpulidde wano bakyogerako mwongedde constituency ya 46 oba kati ezo zonna ssente nze ndowooza mwandibadde muzongera mu bujjanjabi. Entono eziriwo muzongere mu bujjanjabi kubanga ffenna ekyo tukyetaaga. Ate tonna bw'onoobeera n'abo babaka nammwe nga kwe muli nga musobola okukola omulimu ng'obujjanjabi tebuliiwo. Omulangira Nakibinge era asaba Abayisiraamu ne Bannayuganda bonna okutwalira wamu okukolerera emirimu mu kiseera ky'okulonda okusobola okutumbula obutebeekevu mu ggwanga kona okujjumbira etteekateeka eno balonda abakulembeze baabwe. Mwenyigiremu mubigoberere. Abantu bano bwe banaatuukira okujja gye muli nti baagala bululu nga mulina kye mutegeera ku kyekigenda mu maaso. Osalawo ng'omanye ekyo ky'osazeewo kye kituufu. Osalawo ng'omaze okwekenneenya n'oba nti kyonna ekijja naawe omanya nti bwali buvunaanyizibwa bwo okuteekawo embeera eriwo. Ono ategeezezza ng'abakulembeze b'Obuyisiraamu bwe basaze okutegekawo esisinkano n'abakulembeze ku mitendera egy'enjawulo bawulire endowooza zaabwe ze balina eri Bannayuganda. Tinga obukulembeze bw'omu kitundu kino twakikkiriziganyizzaako titujja kusinkana buli ali mu lwokaano lw'ebyobufuzi ayagala otusinkana tusobole okuwulira biki byagamba naffe okumutegeeza ebyaffe tusobole okubanga bwe tuba tutuuse mu ssaawa ey'okulonda tusalawo mu kumanya nti ono ayimiridde ku kino. Wabula Omulangira Kassim Nakibinge asiimye omwaka essusejjera ya UPDF olw'okujja abakuumaddembe ba LD mu bantu n'abasaba okubabangula obulungi mu nkolagana yaabwe n'abantu ba bulijjo. Bo baali bagufudde mulimu okutulugunya abantu era mu bbanga eryo ndowooza batta abantu okusinga COVID. Naye mu ekyo njagala nnyo okwebaza command structure ya UPDF yasazeewo okubazzaayo okubabangula. Mwebale nnyo mwalwawo naye mwebale kuzuukuka. Abasajja bano muddeyo mu basomesi basobole okukuuma Bannayuganda n'ebyabwe. Supreme Mufti Sheikh Sirimani Kasule Ndirangwa ye mu bubaka bwe asoose kuyozayoza Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwenda Mutebi II olw'okuweza emyaka 27 ng'atudde ku namulondo y'abajjajja be n'asaba Lugaba Dunda Namugereka ayongere okumulungamya mu bukulembeze bwe. Ssaabasajja Kabaka tukozaayoza ne tusaba Katonda akukuume, akuwa obulamu obulungi, akuwa obuwangaazi obulungi, akuwa emirembe muno mu nsi, akutaasa ababi ab'okumpi n'ewala, ab'enge, ab'amaaso amabi, ab'ensaalwa, ab'effitina. Ssaabasajja Kabaka Katonda abakutaase. Supreme Mufti naye akubiriza Abayisiraamu okwenyigira mu kulonda okujja era bavuganye kibambeko okulonda abakulembeze abanaakola ku byetaago byabwe. Yonna gye muli mu ggwanga mwetabe mu by'okulonda ate muvuganye ate mwesimbewo ku bifo byonna bye musobola. Wabula Supreme Mufti yennyamiddwa olw'ebitongole ebikuumaddembe okwongera okutulugunya bannansi n'okusinga ddala abavuganya gavumenti n'asaba babeerewo obwenkanya mu nkwasisa y'amateeka. Banneeka ng'obukambwe bubasusse okutulugunya abantu kikyamu, okuba abantu tiyagaasi kikyamu, be mukuba baganda bammwe Bannayuganda bannammwe. Ono azzeemu okujjukiza gavumenti ku ky'okuggulawo amasinzizo ng'agamba nti embeera eriwo esobozesa bulungi abakkiriza okuŋŋaana ne batendereza omutonzi. Ffe eno nga mu Busiraamu essaawa emu etumala okusinza n'oggula akeedi n'oggulawo moolo
n'oggulawo amaduuka, n'oggulawo baasi ne taxi n'ozigulawo, ate abantu abo nga babeera wafunda. Naye kati mulabe wano buweetadde. Kye tusaba gavumenti, Oweekitiibwa Pulezidenti, tukwebaza kaweefube gw'okoze okulwanyisa endwadde. Ekyo ffenna tukiwagira. Naye ate abantu bwe baggwamu essuubi badde eri Katonda. Idi Aduha naye yeegatiddwa ku Idi Alfitiri ezibaddewo omwaka guno okuyingira mu byafaayo ng'ennaku enkulu ennyo mu nsi ezikwatiddwa nga amasinzizo maggale, era abaddu ba Allah tebalinnyeko mu mizikiti kwosa obutakola hijja ng'emu ku mpagi ezitambulirako Obuyisiraamu. Nga kino kivudde ku kirwadde COVID-19 ekyazingako amawanga ag'enjawulo. Robert Neswe Kayongo, BBC Fina, Ekibuli.